Lwasatu mu mukaaga. Kubanga kimugasa kyo omuntu okulya ensi yonna n'okufiirwa obulamu bwe. Tebakulima nti eriyo atwogerako nga tafunye data. Si data yokka naye n'akasaalasaala akembwa. Tebakulima nti waliwo atuula n'awandiika script nga tebamusasudde. Awandiika script n'oyo amusasula bonna baba balowooza nti bakoze, naye Mukama ffe agamba nti baba balidde ensi ne bafiirwa obulamu bwabwe. Kubanga omuntu yandiwaddeyo ekyokununula obulamu bwe. Amakulu gaakyo nti olekerera ekisa kino eky'obwereere ate n'olwanagana nakyo ng'okirumba mu bugenderevu. Ani atakimanyi nti ku house of prayer abantu balokoka buli lunaku? Ani atakimanyi nti ku Solot Media, Solot FM, Solot TV abantu balokoka buli lunaku Katonda alongoosa ebyabwe? Ani atakimanyi? Bw'omala okulwanagana ne Yesu kiki ekiri kutaasa?